Omusumba Rosias Bugingo kawedde mudda laba bye bamwogerako bitiisiza ddala bannange. Ono obusungu bungi nnyo amwekokkola bya nsusso ogenda kubanga ate obifuna mu maaso awo. Pastor Bugembe nabyo ebyamawama bivuddeyo era nga bitiisiza ddala nayo vidiyo ogenda kubanga ogyefunirako mu maaso awo. Mugamba mutya mwasibye mutya bantu bange kansubire nti muli bulungi ba mikwano ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo no mugimpe like era nensaba gwe wenna naba kusubscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyigene mu notification bell nimesubanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra. Nyongera okusabirako mu mwenna abalwadde abakosefu tinsaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano. BF Suma Herbal Research Clinic bano nga bajanjaba endwadde zonna era nga bajanjabisa eddagala lya butonde gw'omwami atalina maanyi ga kisajja. Oli eyo oli mukazi oba oli musajja ofukafuka tomala wabuli ogenda okufuka ng'omusulo ogukuluma mukwano bakubireko. Omukyalo oli eyo olabika bya kikadde olinda kyokukubira BF Suma. Olina pressure alusa sukaali kale bakubireko ogenda kubanga weefunira obulamu obujja. Munange omusumba Rosias Bugingo ye wenjogerera kawedde mudda oluvannyuma lw'endiga emu okuvayo n'emulumiriza nga we yagiwaayiriza era ngiina maaso wano endiga wamange ekaaba amaziga amayitirivu ennyo eri omusumba Rosias Bugingo. Katugirabe endiga ate tusobole okweyongerayo bamikwano n'agaleero. Kiki omusumba Rosias Bugingo kyeyakola endiga ye era yaddukayo munange tekyasabirayo. Abantu bangi loya nali mulokole neddayo mu Church of Uganda siyinza kunenya. Nze Pastor Rosias Bugingo bba w'amakula ne bunzita olina obuyinza nenze kyewankola nsaba Katonda the Almighty ake mu mmeme yange nkusonyiwe ya Bugingo kyewankola nsaba the Almighty nze kana Joseph Yesu akyusa ku Bati Valley wampayiriza. Bugingo siye Yesu. That's why nagambe ku bannabbi b'obulimba mbamanyi emmeme yange egenda edda mu kisa ne Bugingo kyewankola nsaba Katonda nyange kasonyiwe kubanza olunaku lwe bagamba nti bakubye amasasi nali nfulumya ebweru nkube ku ndongo namanyi ofudde. Kyonna Pastor Bugingo kyeyakola ono omwami Mungu yekka yakimanyi. Munange olutalo lwe talukomeza ku Pastor Bugingo yekka. Alinawe ebigambo ebirala byayogedde ku bapasita ab'enjawulo nze nga nzibe zitagenda kumenya manyi wabula akatambi nammwe mugenda kubanga ate mukeerabirako mu maaso wano tusobole okweyongerayo n'agaleero. Naye nga kyonna omusumba bw'ogendanga ku mulimu n'osanga boso ng'asabira wakakanda oba waaloni nga si gwe gy'osabira ogwo omulimu guleke. Bw'obanga n'omwami wo n'agenda ewakakande nga gwe si gy'osabira yangu opaakinga ebintu byodduke. Mukyala wo bw'agendanga ewa brother Loni oba kakande bw'oba olina obusobozi mulekere ennyumba mugobe mangu ng'okutenda ejjambiya. Bw'obanga ne muganda wo yenna mu famire n'agenda ewakakande oba brother Loni toddangamu kumuliraana ekijja si muntu nkaddemu. Bw'obanga n'omuntu wo yenna n'agenda wa brother Loni oba kakande n'amatabi gonna gesijja kumenya bw'oba osobola okudduka. Obadde okimanyi nti prostate gland bwezimba otandika okulumizibwa ng'ofuuyisa okufuuyisa buli kaseera n'oluusi okufuuyisa omusulo ogulimu omusaayi. Kino kiri nnyo mu baami abakuze emyaka era nga kisobola okuviirako okufuna prostate cancer. Ebyo okubyewala kozesa prostate relax capsules ajjanjaba prostate gland nedda mu sayizi yayo entuufu olwoba weewaza okufuna obulwadde obwo. Prostate relax capsules za butonde 100 ku 100 zikolebwa aba BF Suma zakakasibwa Pivot ku lwa UNBS. Prostate relax capsules zezikola ku ndwadde z'abaami ez'ekyama aziyiza prostate gland okufunda oba okugaziwa. Prostate relax capsules zikuwonya okufukafuka buli kaseera era ziwonya n'endwadde endala ezikwata mu bifo by'abaami eby'ekyama. Buli mwami yeetaaga prostate relax capsules zikwongera ne kumaanyi g'omu kisenge. Zikolebwa aba BF Suma nga be bakolera ne Pure Broken Gonadama okwongeza CD4 n'asiba yingini y'omubiri gwo n'oba nga tulwalalwala. Onange bwe tweyongerayo ewa Pastor Bugembe amawulire agavaayo ebyadda
ddala go gatiisa ddala. Emabegako awo Dr. Sefuko yagenda n'afunamu obutakkaanya ndowooza ne girlfriend we Hazel. Kati munnange bano abaali bakyala be ababiri okuli Nakanka Kalejowe ne bavaayo munnange ne beekubana ne bakola live ne bamunangira bizibu wamma baayogera bingi nnyo nzijukira naye baleeterako emabegako ku vidiyo eziri emabega awo. Munnange Dr. Sefuko no yanyiize n'akwatibwa obusungu n'agamba byonna Nakanka kabiwaŋŋamba ku Pastor Bugembe ngenda byogera. But you told me a lot nabyo mbyogere. Bitiisa. Anti kati munaye tulina kwerabisa sikyo buli omu ayogere ky'amanyi ensi ejajinge. Waŋŋamba anti nze njogera ebigambo nga mbikakasa. Waŋŋamba olunaku lwe wasemba oveeno twali tunyuma ku Pastor Bugembe olwo nga nkubuuza maama omusajja ngaakwagadde nnyo akutegedde nnyo bikinga booleka biki naye abawala bangi basiba wali ku kyaki nga bamwetega naye nze nkimanyi era musumbi abo abawala batasobola baagala biki naye nga omanyi fe abasajja tulina engeri gye twandulingamu abakazi ng'olina information gy'onoonya. Kati nze olugambo nali njagala ddumanya kubanga mwana yampa mata about Pastor Bugembe olwo lunaku lulala nja kujja mbabuulire n'ensonga lwaki mbu teyawasa byonna mata mulina ate nga Nakanka yamumpa. N'abalenzi bonna ye Pastor Bugembe alina abalenzi ewuwe Nakanka ye yalumpa nimbe oba sirimbe talina abalenzi ababeera ewuwe abatafuluma ababeera ewaka baba bakola ki wanje bano ab'oluzunguzungu bano be batwala ewuwe abatafuluma nnyumba anti nze nabijja ku Nakanka kasibimanyi. Sagala tekamu bantu balala ye Pastor kamuleke kubanga ate bya Pastor biyinza owanvuwa kuba ate ebyo biwanvu eyo toveeyo. Nakanka kamugamba abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala manetaze enamba yange yenu eri 0707763711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.